Wachi mundi bubi, wachi mundi bubi, we muti. Njagala mungambe, omusango sinze asose. Nzokuvayo kuyamba na Uganda, navayo na mutima. It is the final channels, and alongside SPV Graphics, and of course, AFCloud. Api yafeo jengamba, ndijiteke kusimu yo. Obengo ufuna updates, okuvano ku final channel. Channel eriwo kuwa maulide, gwenowe ndowoza yo. Eya inzo okubaye ndowoza yo. Na yenze mkutera yo story, nemfune ndowoza yo. What is your opinion about the story? That is the main purpose of uploading these stories. Siku teka yobu tesi. Owo ya kalo mtungo ya kalo mdefendi inga. Osombolo kujano gamba. Nero, that is not the truth. This is the truth. Chovola ba, sijia ko comment section. Comment section yo na wagamba, eja kusigala angeri open. Because I believe, nti wabe raworu gamboro nane ndukua. Your opinion is better than mine. Because, mulina opinions bantu banja abenja ulo okusinga anza aliomu. Chanyizo gamba, sewa Brian White ebuza abuza. Brian White agamba, waliwa mulwanyisa, waliwa abamulwanyisa, ngira yalo oze ntabu, evaku ye, kusembele la president wa Gwangali, no? Ngabalo oza inaka sente kazi vikirao, kegamba, olutalo no, simanyi, Brian White alwesigamiza nyo, kubalamu, okubanga buliche, tulaba maulile, chipangi. Asoke tule ku Brian White. Nia baba tu abantu bavuddeko ndikati kuba na Uganda zenna ebintu nabivaako. Nange ne manya kitufu ne manya abantu tebagala gwanga lyabwe. Okitegeera bulungi bye bali mu birala. Buli omu ayagala kulyamu buli ne kivaako ne kita. Ne kivaako ne kita. Sigiriyanjo kya ne kita amanda ne ngata. Bannange. Kachati muzemne mu nyumba yange nti ate simanya bichi bichi mu oyo kakaiso olie yo gatirizo obufananyi kishegera bulungi mbo owoza mbo okwegamba mwagala kunswaza my dear nedda sebo se sirina chikumi cha muntu che natwara sente bwange bwalemera yo nestita ena nja kutoba mbere watera mbere ngabwe nali kubanga sina nzigwe naita. Banange mpuliranga netamidwa. Every time Brian White, oli ne yesimba ku TV musimanya akute mama woli, simanya musibide. Ekirala kye nebuuza mu mboozi eno yonna. Abawala bavaayo ne bagamba, baba kwata olumu ne babakozesa obutambi. Aba ne bagamba, Brian White abadde atutulugunya. Kati story negenda munnaku nga ssatu. Nzibu nnyo okutegeera. Waliwo ebifaananyi ebitambula ku social media. Nga biraga ono muwala obaba na abawala abagamba nti Brian White yabakaka baberanga mu bifo ebyenjawulo musanyu nga ku comedy store babalazeeko mu chachi babalazeeko nga baliyo ku Christmas party then waliwo nakalala nga bali mu kitanda kiraga nti byasanyu byerere simanyo bali mu kitanda yalinga abateekayo ku mudumu gwa mundu naye mu Uganda wano waliwo omuze gw'abawala okubuukira abantu abagagga. Nse kye nasoma, teri mugagga agaba sente. Era omuntu yenna ye mulabanga amansa sente. Mba mutyamu ngeri emu oba endala. Kuba abagagga bemmanyiiko benzize ndaba. Siwulirangako mugagga akoze kabaganga akasuka sente. So omuntu yenna nga akasuka sente. Ebintu bye biba byetaaga okwetegereza mu ngeri esukkako amaaso go kye gakulaga. Emboozi ya Brian White, sinza gamba nti Brian White yakola kino. Oba teyakola kino, oba musalira omusango guno, oba si musalira musango guno. Naye abawala be Uganda, muyige, teri mugagga akasuka sente, teri mugagga agaba sente. Gwemenya abagagga mu Kampala wano, ngambe nti wali olabyeko, omugagga Kirumira nga akoze pate, omugagga Drake nga akoze ati, teri mugagga asula sente, eba yamumenya okukola. Gwe uli olirawo omuntu nga amansa sente. Manya zijirake ebizibu byazo binzo okubanga byebino ebizibu sigamba nti byebino simanyi Brian je ajja sente simanyi mulimu gwakola neche manyi ndi muntu abadde ne sente mukambala ano wali wokaba gagga ababeera ne sente nenga tayinza kubulira mulimu gwakola kati awo ne nebuuza bo bazifuna batya wowulirange ekiboozi kino kiyingiddemu ebintu webiti ono yatukoze sona yateeka ku mudimu bino bibanga bya filimu kati mwayingira mu bulamu bwa filimu. Obulamu bwa filimu webutwe bugwa, webutwe bubeera. Omuntu nga tomanyi ddala kyakola.
tomanyi waja jesende gwe no dawo no mweri pira konga tayinza nakula ganti okola kino okuzifuna ebisere ebisinga ebintu bigwawe ebiti guno igwinza okuba gwali mululu gwa byansimbi ngakati gwe gutuuse wano simanyi wano nange muyinza okere nja ne bagamba Zanero mugagga we Kampala soka webuze Zanero ya yako zeche kimuwadde sente yasibya kapapula na awangula kuba simanyi za kufula mugagga wa Kampala kubanga lyenkoledde omukisa sinagufuna naye ndowooza ndigufuna nenze njagala sente nga mpanze panze ne mugamba nti omusajja oyo yatandika wali ka kantini nakola wati nakola kano kachano nakola wati ne muziraba nga musobolozi tracinga naye sente gyotasobola ku tracinga ng'ogenze kukola of course abasajja ennaku zino Kampala kye bakola kyangu nnyo bw'aba ayagala omukazi kwata obukadde bwobubiri buteeke wano mu nsawo fuba okulaba ng'omukazi akulaba nti obulina naye ng'ebizibu bye bya mitwalo ebiri mutwalo gumu ota olwokwo nga gw'owa ye asigala naawe amanyi essuubi lyonna obukadde obwo obubiri ajja kulyako amaliriza nga mufo ky'okulya ku ssente ye gwe balidde. It is the final channel, Zanera alongside SPV Graphics and of course AfCloud. Apo yojenga mandi jiteke ko, obengo funa updates zenja olo.